Council Martin Muhumuza. Okay. Lwaki tuli wano lwaleo ku court? Tuli wano. Bannamawulire nga bwe muwunyiriza buli ewaba akagudde. Lwaleero mutusanze wano nga tukomitinga Mwami Lwasa okumusindika eruzira olw'okulemererwa sasula sente. Sente toto yazo ziri miliyoni 18 mwemitwalo 9,015 mu bitaano. Za Banja yalemererwa zisasula n'ayitibwa mu kkooti enfunda zonna n'agaana okujja mu kkooti. Kakati kkooti n'esalawo n'ekola process ey'amateeka ne tuweebwa ebiwandiiko ebyomukwata gye bayita warrant of arrest n'akwatibwa n'aleetebwa wano. Kikoze obulungi bw'atuuse mu kkooti talimbye agambye kituufu empapula yaziraba ne mawulire mwe twaziranga. Gezeza kwe kwata na sente zimulemye okusasula. N'olwekyo kkooti ne mubeerera ya kisa ne musindika eruzira nga banoonya sente okusasula. Abadde yekwasekwase ku sente nga mmeka? Ekyamazima obwedda sente azoogerera mu biwandiiko mu bigambo nga sente enkalu zirindiddwa tuzirinze zikwatako zitubuze. Tewali nusu yadde ekikumi bye tulabyeko wadde agambye Banja alimanyi. Ebanja lino yali alina disasula mu bbanga ki? Ebanja lino yali maze bbanga ki? Limaze myaka esatu. Sente meka? Miliyoni 18 mitwalo 9 15 mu bitaano. Obusente buno obutono buyinza okulemerera Lwasa okusasula? Sente okuba entono oba ennyingi kisinziira ku oyo azoogera. Kuba nawe bw'ogenda mu banka owandi ng'odipositinga ebiliyoni oteekako 1 billion onule. Kitegeeza waliwo omuntu alaba nga biliyoni emu ntono ate waliwo alaba nga emitwalo 10 mingi. Naye olwaleero Mwami Lwasa sente zimuyinza obuzito miliyoni 18 mu mitwalo 9 n'ekitundu. So n'olwekyo nyingi kuba Zimulemye sasula. So okomezebwawo ddi? Wanasasula sente. Wanasasula sente kwakomezebwawo mu kkooti. Siyo? Siye? Nkulagene yokubiri? Siye? Eno ya 075 to? Eno ya yokweri. Eno 78? Nzobora. Eno 78? No. 78. Anyway, bihebyo. Kanso katono nyo. Omusajja ono wamuwandikira koko oba n'omusindikira koko ku bubaka nti mumwetaaga oba mwamukuddeko kiyiifu yiifu? Tumusindikira obubaka emyaka esatu mumbeera zonna ye ng'omuntu ku masimu ge wabeera buli kimu mu mawulire gonna buli kimu. Nga responsi ye egambe eti? Nga tujerega agamba tumuyinako akasajja ku mutima. Okay. So mumukutegezaako kumuprovinga nti nomuli basajja? Tumukutte kumubanja sente zaalina osasula. Ina akantu kwegedde akansanyudde nti Facebook yakola ati? Ku Facebook bwe twamuweereza era n'atuddamu nti wanji ssebo. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nze Haji Kabogoza omusomi w'edduwa ntereeza ensonga z'amaka, ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kabogoza omusomi w'edduwa nsiŋŋaanibwa ekitigoma ku lw'ejjinja. Bw'obanga otuuse ekitigoma mu tawuni ku siteegi osobola okuba ku nnamba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Tchonkoli tugamba nti nobera ngo subscribing, liking, atyobere ngo sharing, ezezo nsonga lwa za Lwasa bamuvubye sente obukadde 18 oyo nogwali naye gundi ono Ivan Mulindwa oyalinga babera nnyo naye. Okay. Ojitwe bisera bya gundi nga twakava mu lockdown yao awemenga yaidi agudde we kibala. In fact Ivan Mulindwa we yafunira kasente ye yamubaliranga omwana oyo yatoba n'ensi nno hati yasomeranga ku Broadway wawa ate atengo okusoma ayo za bintu yali mukozi wa mirimu era n'omukwata mu ngalo ze zikaluba ziringa bikala kampa
naye nga balude banga nga bakolagana ne Lwasa na ati kati BBS bo bamuvuddemu ati kati obuzi bo buliwo abakulu babagala sente ne plan jukira ntuli marketia ne plan iyo nyini labika ya sente ezo zibagugulagana nazo mulindu alabika ya jirimu naye nga kasiza abakazi bayine bisirani bya bagenda mpola naye bana anti eliyo zakati insemba yo kulaba Lwasa ojukira bisera byali iya kapa mukwanjuluba nali ndia waluna nali ne Nurudini tuliao tulia mmeri Lwasa nga ina abantu bali nabo baine sati bazamba de ziliko MK project botere era Lwasa ali ambadde byambalo nga biri mwochi MK project nga nedda yi ali ambadde kipale kya kyamaje okay jukira olufufuno waliwo lwajambo Lwasa wa maji anti nedda Lwasa omanyi government yenu bo sisire nyo toke kiseranga oli somehow above the law si 100% nayo bobuntu obuli maina maina kwambala bigatto bya maji impale za maji ngate bakufaako kubanda baba imbi abamu ndaba kamili aha olaba alien skin eh ati waliwe yabyambala ali damu ono wechinywa anti kakato yo wenywa tuteba taina cha bagattako ochegera kakati Lwasa ero chinyo chocho chitembese bulungi nyundi wa mulana ebikazi biamba demo zi byali bikazi nga bayina sente empya nnyo ngapagira bugiza uyu muwe gogoroza mu ugundi Lwasa mulimu gwali kukola chema begao kukola diversion ku social media kumanza kakati saa weno olaba bino bino ebyokomera so Bamutute bwali sikoti simanja sigenda kulya mmere ya Mukomera bande tete mmere eriyo omuntu gwe batwala Mukomera na atajikomba ko okitegera imbalayirira bichi obukadde 18 ku Lwasa abukadde 18 usente tono kati abasinga bayinzo gamba mbu embere ekyuka Lwasa musajja embere ekyuka bichi katolabe masaka awo mbozi nga Lwasa gwe manyi bose gwe bamanyi simanyi ki kibalibwa obukadde 18 nange tebunsibya ntunda akataka ntumfuna akataka okefunga nafa omanyize kyemmanyi Lwasa agala nyama ulire Lwasa ibuli mwezi aba yagala abereyo nakakola ki nakatambula ate in fact Lwasa kyali mu rumors nti project okitegeera egeza kokola diversion ku social media abantu okubajja tojukira omukolo gwe yali akoze omukolo gwe yali akoze mbwa tute ebintu bamaze okuteesa nani ne KZ kuba KZ gongambo tya mudama ulire wo ku TV no yango olugambo musajja nga akubye bunne mubi no yango olugambo lufunike oluteekeyo nga bukyali kuba ultimate gundi yali kugundi ku peroro Kezi yaliko. Kuba nzijukira okwanjula oku mubatu ale bintu mwate simayo mukaza agambi simata aliyo simata ja kumwanjula kati sawe eno mukaza aliyo. Kakati jili bwechi tibwe bamalo diversion yeyo yokukwata kwata mawulire mukwanjula. Naleto ogukaza ogujukira oguchotala. Gwali gusomali. Bugulya ogugundi guchotala chotala gusomalia Somalia. Negumala simanyi to mukwano gutuli bubi gutusaza mukabu ateka akati ngenda mu batu kubira omulonyo aga mwogerezeganya mu lulimi Lwasa na gamba nojerera noje kubano ono na SC mulonje nyo mudozo mboja mboja ochitegera chamale chikazi chize ate bazadde bange bamungomeseza bagambe sireta musajja wa chikule echo anti kati olaba Lwasa abadde atuse kisiranga wanu mubyachi mubya abakazi tetusha muwa nyobudi nga ino kwatako ko ku direction endala ndo omanyi bana Uganda moze bobe kolera ko busolosolo bakwesonyiwa abana Uganda bayine ekintu kimu okola bya kisulu byonna katulaba ono guy simanya natete simanya ali awo ono yali yogeze nsungo ezitategereke oyo butere sawe naliwa bakusoka batinkiza bajajata Nei bategera bananga bategera gwe just bakuwa budda ateka saba sala okwesonywa ateka sokole chindu ngato chusamba ga bino bya bulijjo kanti otundulira abantu ba comedian ngani tata sa yalemera mu mere mu budaza ni bagama ati bulunako tunala babudaza bo chusam kubaba chimane mu family zaabwe mu bikebe abaina ebintu ebiyemirululu yega atetudde ku nkosa abirabe bya bulinge simana tetese chinda zichange simana odye meri atata sam ngeri tuinayo jagwe naye mufundu kuzimuruji kakati komedio ne bamufisa mpola mpola kati baina mentality eyo cha kubiri bojanga ojide mu ngeri ya diversion baso kanne bakuwo budde in fact initially eliya bakubukirawo
bone bakuba kati olokuba nti ekintu kyokola kina abo oboli awa abajega abatafumitirizaawo ne bakitwala bana bagezi be bajja bavakuba mpola mpola nabo ne badda kumola mukakananga bamba ekyo mukuru ya chono na siriwa fulo finga eh nzokufumitiriza ekyo kufumitiriza teyayono na kigambo amu yagenda nakula akatabu nasoka nafuna abantu so wanyana ekyo kigambo tuchiwe kitibwa kya lulimi Luganda era tetusobola kuchuka naye kye yawe ulawe ulake katabo ko mukuru ate sabo ye buli wakula ngakakwata mu ngalo naye to mukuru ono nze nina chali wange ya ngamba mbu yale agala nnyo mukuru naye kasala we ba full figure okuteba sefu ko bawe mu laba kola ki gonola ba abantu ngabo boteeka mugundi yo mujoke kiyo kibo yino kutambula nabo omuntu kubaka kato yo omuntu ba writers abo butabo abagwa mu category osegera baba betaga omuntu wa promoting akataba akali sensitive nga akofumitiriza ngobo olyawo ebigambo ebikalimu naye bimulabikirako kunguru kati olaba ono omwana akola akanyomero ka BBS alwa sekai waluwa wa mawulire nga gawedde omukuru ngoyo osegera bo omwana promoting akataba nga akakafumitiriza oboli awa abantu bajja kumanya omuzinzo ogukalimu obaza mbali ngoyo negative full figure ajja sawa bila nawe mula ulinga magundi olinga mali naga nagamba akatabo kano kasomesa ebintu bingi nnyo akatabo kano kalimu okwefumitiriza kubulamu obaffe je tuva ne je tulaga yetuva ne je tulaga mukamwako akalinga ekyoloni oyogera kino oyogera kino abo tukoze bubi so omukuru ono bene bintu byayagala ate omukuru omukulembeze waffe bimukolera wakati ye buli wombera mbino ebintu simanya ali nsikini simanya gundi huyo Lwasa tugenda male banga nga tulikwepo kati olabe kya akiramu no kati mozo kumanye gwanga lya fe bana ili yetaga kusabira ensonga zino zibadde mu social media right about now tuzirabe ensonga zitaina makuru zili mu oli deroya Loya gambi mufumuza. Hey. Era mwe abama ulinga mwino olugambo. Osisegera. Kuba bakimayinti banna mauli lebe bayina okukola ki? Okujanja waze ekintu kino n'okukiwa supu. Pali ya menteri yo nsonga za zake na kinyamatama. Mbuzake yaita kinyamatama sigondi. Na romance. Namwogerera ebigambo. Imagine ebintu ebidumu ensine tudda ku nsonga ya kinyamatama. Matters of national importance zino okuteesebwa mu parliament. Kuba kolo lunaku lwennyini. Omukulu yali amazo presentinga gundi. Yali alese. Aina bill jalese. Yali alese bajiita batya njera bidenga jitebulinzi nga bagenda ji discussinga ke yokuwamba abantu Bobi Wine nkwata jiba mukwata mu omukulu masasi mpoga. Ukitegeera. Nsonga za kinyamata na laba gundi atabuka bali bamukozesha ali waina gundi na banja anti na banja ba jukira initially ya generalist nasoma abantu nti government yeye ekola ki yebaina ba John Bosco Chibalama kazi ya tibo yakomawo mulundi ogwo kubiri na gamba tetuba mani tetubalabangako masasi mpoga kwe kumugamba nti abantu abo bubwa avayo no confirminga mukusoka nti mwa babaina no basoma ne ku list nga right about now okoma ogwo muntu yo muno gante mubaina okitegeera kitegeeza abantu abanga bafa kuba sign zizo no muntu buba mu demanding nga teyaza musango nga tebamusimba nga maso ga koti kugumu salira ekidirire eri abantu bentu oba oli awo yafa kakati namuga nti omusaayi gw'aba abantu nabbanja guli mu ngalozo kubavayo n'okakasa nti mubaina nabbanja nanyiga nnyo tuyinza kunsibako kyabute mu biki paliamenti kwe kudobonkana so yeyembeera eri mu paliamenti ebintu ebiriyo nayo bwe bitoka ne ku social media nakyo ne kibanga kitambulira mu mbeera eyo ya divisioni ne baleete ebita wa makuru simanyi fupu simanyi biki bano bye ko busoro soro butajja balemede ko kya fupu each and every one of fupu omukuru aleri akola comedy we bayambale emijoro bobo na atabula na deno na deni bwa ukwata ya ine chimebele cho cha wanike cha fango nina obuzubu nina nabana banupu tosa kulaba sinto kyo nota kiwabudde osegera kati mwe ne mufuna ya abantu simanya boogera simabogera ebisere valence queen ano ebisere bisinga social media okitegera mwe kenyini musinga mwa basinga ko numbers
aba National Unity Platform. Atenga mwembo nyene mwe mwamu wako. Mwe mwamu wako. Kati alese ebintu bye ebyo okuchankalanya. Fenda nsi kati tandi so otegeero omukulu alabika ina jakola ki? Jagwa. Ai kakati mwe muwo budde. Jukira ye ekigendererwa acho bo mulimo gwa muwebwa. Taskiye kulabika anti echo chenyine echo kumubukira. Nimuva ku nsonga ze mwandi ogedde ntufu. Nemuwe bisonga bibita ina makuru obudde ye chechi musasuza usege kuna mweso nyi wanga mweso nyi wabasajja mivule uyo muamuzanya bulungi uno musajja ni gashumba une mumuzanya bulungi uno ashibaga kato nemumuza muze muzanya abantu ingeri eri clean nemubwa jukira omuntu yena ku social media yetaaga just ku views na iyo bato ina views ani agenda kwa atani abagenda kwa kati mumweso nyiwe olabo be bintu bibya fupu sima ibiki bigenda maso naye atena mu muna damu ntalo muba mulaganga ataba kolera bali abakolera ate nate waliwo na baba kabanupu nze mbayina ko buzibu bwa manyi genda babano banyeko nyakotaina chakoledde bantu naye atembo chakole nakuzimu bwagira bwati mbo yefura ayagala kati abantu agera baboda boda ebali obate sana bana abagaba ebikomando naye nga yetu zambale na abantu ebikomando baseru Kenya nalabye ka ogundi yazadde ani ono yada kubiza parliament nalongo kati nola bazake buchovu kulwanira abantu ali kubalongo bandi ba makasi ebina makuru tebabiwa makuru kati olaba ebintu ebyo byonne kino senga twasingo praising kino ekyagundi bana bando pone ne bogera nyo ku kintu kyagundi kya ugundi anyono segirinya ne gundi okudingana bachogera ko katono tebachi wabudde naye kye kintu jukira kyali kibakubiye mu kibiina nga kiraga disorganization ne disunity eri wakati mu kibiina wechajira bali balino kiwa hype ne balaga ntulibu mu kubojukira bulunyi nyo segirinya ne waiswa then ne secretary general Bongoya nga boogera ku nsongezo bade balo bagala tukonyaganya na efe tulibu mu ebyo tebabi wa makuru wabula babadira bine ebya fopo simanyi bichi ni bajanja waza ni bakuba nyo kitegeze kintu chonda bwo muchi wa masavu ekijanja lo kasamu tani ko kira babu wa masavu omusajjo li yebyayaga ne bakamabe kumanya kati ono omwana yizo okubalese yaleta kintu chenga muzanyo kati bwo atende bakira bamu wa masavu kakati ne bakwate ne baka ha kisajja kinono tuinza no kirete kibina ne kibeerawo ne tufuna nti ono yali yakiwandisa kati omukonde bamukoze sanga marketing strategy iyo nabira kuba yakakodyo baka tolaba full figure abera ku TV namba ene yabujingo nabira oku twale saka imba fupu nazina amazina ali nonono omuntu kajjo omumpfede ali ngente ali ne fedded journalist ana musajjo naye banaye se nkubuge alinga basude nali nti omusajjo oyo oyayizanyira kigenyage nze chiti wakati banne olabo ono muzeyi dube one yali ayamba awoyo aina wali tumulaba mu nsonga ezo tumulaba aina sente zese yali na asirika buye kasitali na asirika abantu bonna aba bakulukulu bwali sente ze nasi na asirika mu mbera yo najja abasiriki de tonenya no musajjo omukulu osavinze maule emyaka ameka Entertainment obadde mu zanye radio zibadde mu kati si gundi eyoloze musasula sente meka ekinene nnyo milioni 2 kati milioni 2 banna ekinene nnyo milioni 2 awo tuli nenga ensonga za Lwasa Lwasa bano bantu bali mu zanyo nno kuba atenze so tofa ku ngamba ane kirala nze kinnuma mu BBS ya mukute mbo BBS oye nakatemba Hana ulika waliwa yampa mauli. Omukuru gubai tachi imba free money omomani. Ya hati jenda njini BBS. Omanyomu kwa no gubai nani Lwasa. Hana kichingabi. Mutu je kukatimba namu. Hey. Yonari genda. Ngenda kulie nkoko. Ngenda kulie mbuzi. Ngenda kumanyira. Kakati bolie nkoko nembuzi. No vayu. Nengkukunyi nga nazo bazigu. Eri nebobori ya bulungi. Eri ebintu ebikunyigiriza ng'empewo obutama ne buzimba nobango munyuwa walaji obanga buno obwana bwabana kobukera ku maolu kakati lye komereri walabalira nsewanya nanga avude agedze bitategera namulabaya njude bana this goes to Bobby Wine Bobby Wine wadda mu bana abana badda mu kwesimba fakati tuliene wakiso mutere omukyalo oyo omujukira nasoro naruyima yakozeshe ya t
Ekisoka ono gwe bajja yo atisi yabiranga ground twamulonda tetumumanyi nga fetulonda tugowa tulonda minvuli nga mwana akaluru kange buterevu kakati omuntu ena gwe balonze nga abantu abakulonze nga tebama te like tebakumanyi kubate yakuba campaign muwakiso ba proving osege ba proving uwo muchala realistically wadde yali wa NRM seninde mama wakiso yali akola okitegeera kubera aba ba MP twabala babanji nnyo abali ba minister abafuna abafuna olwe yulu bami ne babajjawo nga bali bakola bulungi nga yali vice president one yali ne speaker second yali akola bulungi nnyo buko yali akola nnyo ebitekanika Bangamba msaji wa mkodo. Aa, yali akola bulungi. Mkonsituwense, ilete wanamasaka bampera kubujulizi. Then, ne, ono, minister wa education. Muyingo. Muyingo. Neka kati muyingo ba mjira yo. Imagine. Kati nese ninde ya gendela, ya genda buato, kwe kufuno ono naru ima. Netufuna ne wakaima. Chisinde, wakaima ya yali mubi. Yo, na yo wakiso yo ya sfiru. Wakaima ya yali mubi. Okuvawo ya genda wantwe yo. Mwakaima wakiso. Walio muulidewa. Simani. Wakaima ya yali mubi. Talabika koko buchiko. Mufkusa. Talabika koko political talk show. Tachazi wakuredio. Tali kugura undi. Ochisegira. Kakati nechila lakaluke tugendamu. Opposition ni hizo kufuna numbers. Nenga simi mvuli. Ochisegira. Owadipi arigati abantu bayize bagala busobozi katotunulira musajja wa phone ani ono ruta maguzi okisegeye abantu wadde tokola nyo bogerere ko obatogenda kumala bisibu byaba ati baberere wo katuluta maguzi abakubisa strategyezi abogerera chimara chibaito kuiwao mubiri chako nalabe full figure agira nalabe full figure ali ku musajja muyingira nga yingira musimanya asura bokoto yandisuzewa ate yandisuzewa Ba emu pibo nabe tumanyi baina nyumba mu constituency baina ne nyumba mu kumubibuga anaweleza dia abantu banabogerera di jukira ebisere bisingo bimala mu parliament kati anakala kate moto ku macho okuvenda kaseke paka wali ku parliament ane wacho si kinenyeza gundi full figure mitwe bana imitwe kati nze no chintu chiko nange kanefu nane yes akumega chon koli mose bali eguru achikirira abantu ba oyam Ajikala kate kumachatu kesawa mekawa na atesi. Abantu mbawe mitoje vinyanja. Na, ngechikuru no. Eh? Yeah. Mega tion kuhuli, tuga matino vena kusubscribe, nge like, nge atube, nge sharing. Nga mauli wegali wa numanji, nena interview ya mkuru mzeiza mnyo, azanyori mwuzbail family, nga atunyo nyura mkwano gweni agai haumedirubuwa, nunu mulala bosa, mbuli, yemu mkwagara abakaza asuka, ono yemu kambwe. Tukumone suzi na nyinji nyo, temuva.